olubereberye essula ya Namwemu okutuuka ku ya Namwetaano. Awo olwatuuka emyaka ebiri emirambirira bwe gyayitawo, Falaawo n'aloota era laba yali ayimiridde ku mugga. Era laba ne muva mu mugga ente 7 ennungi eza ssava ne ziriira mu lusa. Era laba ente endala 7 ne ziziddirira ne ziva mu mugga, embi enkovvu ne ziyimirira ku mabbali g'omugga awali ente endala. N'ente embi enkovvu ne ziri ente 7 ennungi eza ssava. Kale Falaawo n'azuukuka ne yeebaka n'aloota omulundi ogwokubiri era laba ebirimba by'eŋŋano 7 ne bimera ku kiti kimu, ebigimu ebirungi. Era laba ebirimba 7 ebitono ebikaze n'empewo ez'ebuvanjuba ne bibiddirira ne bimera. Ebirimba ebitono ne bimira ebirimba 7 ebigimu ebinene. Falaawo n'azuukuka era laba kibadde kirooto. Awo olwatuuka enkya omwoyo gwe ne gweraliikirira, n'atuma n'ayisa abasawo bonna ab'omu Misiri n'abagezigezi bonna abaamu. Falaawo n'ababuulira ekirooto kye, naye tewaali ayinza kutegeeza Falaawo amakulu gaakyo. Omusenero omukulu n'alyoka agamba Falaawo nti, njijukidde leero okwonoona kwange. Falaawo yasunguwalira abaddu be n'ansibira mu nnyumba ey'omukulu w'abambowa, nze n'omufumbiro omukulu, ne tuloota ekirooto. Mu kiro kimu nze naye twaloota buli muntu ng'amakulu g'ekirooto kye bwe gaali. Era yaliyo wamu naffe omulenzi Omwebbulaniya omuddu ow'omukulu w'abambowa, ne tumubuulira n'atutegeeza amakulu g'ebirooto byaffe. Yategeeza buli muntu ng'ekirooto kye bwe kyali. Awo olwatuuka nga bwe yatutegeeza ne kiba bwe kityo. Nze yanziza mu bwami n'oyo yamuwanika. Falaawo n'alyoka atuma n'ayita Yusufu, ne bamujja mangu mu kkomera, n'awanyisa ebyambalo bye n'ayingira eri Falaawo. Falaawo n'agamba Yusufu nti, naloota ekirooto so si wali ayinza okutegeeza amakulu gaakyo, era mpulidde nga boogera ku ggwe ng'oyinza okutegeeza amakulu g'ekirooto bw'okiwulira. Yusufu n'addamu Falaawo ng'ayogera nti si munze, Katonda y'anawa Falaawo okutegeeza okw'emirembe. Falaawo n'agamba Yusufu nti, mu kirooto kyange laba nga nnyimiridde ku mabbali g'omugga, era laba ne muva mu mugga ente 7 eza ssava ennungi ne ziriira mu lusu. Era laba ente 7 endala ne ziziddirira ne zirinnya ennafu embi ennyo enkovvu ze sirabangako mu nsi yonna ey'e Misiri obubi. Ente enkovvu embi ne ziri ente 7 eza ssava ezisoose. Awo bwe zaamala okuzirya ne kitategeerekeka nga ziziridde naye nga zikyali mbi ng'olubereberye. Awo ne nzuukuka ne ndabira mu kirooto kyange, era laba ebirimba 7 ne bimera ku kiti kimu ebinene ebirungi. Era laba ebirimba 7 ebiwotose ebitono ebikaze n'empewo ez'obuvanjuba ne bibiddirira ne bimera. Ebirimba ebitono ne bimira ebirimba ebirungi 7. Ne nkibuulira abasawo naye si wali ayinza okukintegeeza. Yusufu n'agamba Falaawo nti, ekirooto kya Falaawo kiri kimu, Katonda by'agenda okukola yabibuulira Falaawo. Ente 7 ennungi gy'emyaka 7 n'ebirimba 7 ebirungi gy'emyaka 7. Ekirooto kiri kimu. N'ente 7 enkovvu embi ezaziridde gy'emyaka 7, era n'ebirimba 7 ebitaliimu ebikaze n'empewo ez'obuvanjuba, egyo giriba myaka 7 egy'enjala. Ekyo kye kigambo kyembulidde Falaawo, Katonda by'agenda okukola yabiraga Falaawo. Laba girijja emyaka 7 egy'ekyengera ekingi mu nsi yonna ey'e Misiri. Oluvannyuma lw'egyo giribaawo emyaka 7 egy'enjala, n'ekyengera kyonna kiryerabirwa mu nsi y'e Misiri, n'enjala erizikiriza ensi. N'ekyengera tekirimanyibwa mu nsi olw'enjala erikiddirira, kubanga eriba nnyingi nnyo. Era kubanga ekirooto kyayongerwa Falaawo emirundi 2, kyekyava kyongerwa kubanga ekigambo kinywezebwa Katonda. Era Katonda alikituukiriza mangu. Kale nno kaakano Falaawo anoonye omusajja omukabakaba ow'amagezi amuwe okufuga ensi ey'e Misiri. Falaawo akole bw'atyo era asseewo abalabirizi ku nsi, atereke ekitundu eky'ekkumi eky'ensi ey'e Misiri mu myaka 7 egy'ekyengera. Era bakuŋŋaanye emmere yonna ey'emyaka gyonna emirungi egijja. Batereke eŋŋano mu bibuga
ne mu mukono gwa Falaawo bagikuume. N'emmere eyo eriba eggwanika ery'ensi olw'emyaka 7 egy'enjala egiribaawo mu nsi ey'e Misiri, ensi ereme okufa enjala. N'ekigambo ekyo kyali kirungi mu maaso ga Falaawo ne mu maaso g'abaddu be bonna. Falaawo n'agamba abaddu be nti, tuliyinza okulaba omusajja afaanana ng'oyo, omusajja omuli omwoyo gwa Katonda? Falaawo n'agamba Yusufu nti, kubanga Katonda akulaze ebyo byonna, tewali mukabakaba era ow'amagezi nga ggwe. Ggwe olifuga ennyumba yange, era ng'ekigambo kyo bwe kiri abantu bange bonna banaafugibwanga, naye kyokka mu ntebe yange nze naakufuganga ggwe obukulu. Falaawo n'agamba Yusufu nti, laba nkuwadde okufuga ensi yonna ey'e Misiri. Falaawo ne yeenaanula empeta ye ey'akabonero ku ngalo ye, n'anaanika Yusufu ku ngalo ye, n'amwambaza ebyambalo ebya bafuta ennungi, n'ateeka omukuufu ogwa zaabu mu bulago bwe, n'amutambuliza mu ggaali eryokubiri bye yalina. Ne balangira mu maaso ge nti, mufukamire mumuwe okufuga ensi yonna ey'e Misiri. Falaawo n'agamba Yusufu nti, nze ndi Falaawo, era watali nze tewali muntu aligolola omukono gwe newankubadde ekigere kye mu nsi yonna eya Misiri. Falaawo n'atuma Yusufu erinnya Zafenasi-Paneya, n'amuwa Asenaasi omwana wa Potiferi kabona owe Oni okumuwasa. Yusufu n'atambula n'abonya ensi eya Misiri. Era Yusufu yali yakamaze emyaka 3 bwe yayimirira mu maaso ga Falaawo kabaka w'e Misiri. Yusufu n'ava eri Falaawo n'atambula n'abonya ensi ey'e Misiri. Ne mu myaka 7 egy'ekyengera ensi n'ebala emmere mu bungi. N'akuŋŋaanyanga emmere yonna ey'emyaka 7 egyabaawo mu nsi ey'e Misiri, n'aterekeranga emmere mu bibuga. Emmere ey'omu nnimiro ezaali zeetoolodde buli kibuga yagiterekeranga mu ekyo. Yusufu n'atereka eŋŋaano ng'omusenyu ogw'ennyanja nnyingi nnyo okutuusa lwe yaleka okubala kubanga teyabalika. Abaana 2 ne bazaalirwa Yusufu mwaka ogw'enjala nga tegunnatuuka. Asenaasi omwana wa Potiferi kabona owe Oni be yamuzaalira. Yusufu n'atuma omubereberye erinnya Manase nti, kubanga Katonda anneerabizza okutegana kwange n'ennyumba ya kitange yonna. N'owokubiri n'amutuma erinnya Efulayimu nti, kubanga Katonda yanjaliza mu nsi ey'okubonaabona kwange. Emyaka 7 egy'ekyengera egyabaawo mu nsi ey'e Misiri ne giggwaako. Emyaka 7 egy'enjala ne gitanula okujja nga Yusufu bwe yayogera. Enjala n'egwa mu nsi zonna, naye mu nsi yonna ey'e Misiri emmere nga mweri. Era ensi yonna ey'e Misiri bwe yalumwa enjala, abantu ne bakaabira Falaawo olw'emmere. Falaawo n'agamba Abamisiri bonna nti, mugende eri Yusufu by'anaabagambanga mukole nga bwe mutyo. Enjala n'ebuna ensi zonna. Yusufu n'aggulawo amawanika gonna n'aguzanga Abamisiri. Enjala n'eba nnyingi mu nsi ey'e Misiri. N'ab'ensi zonna ne bajjira Yusufu mu Misiri okugula eŋŋaano kubanga enjala yali nnyingi mu nsi zonna. Olubereberye essula ya 2. Era Yakobo n'alabanga mu Misiri eŋŋaano mweri. Yakobo n'agamba abaana be nti, kiki ekibatunuulizaganya mwekka na mwekka? N'ayogera nti, laba mpulidde nga mu Misiri eŋŋaano mweri. Muserengete mugendeyo mutugulire eyo, tubeere abalamu tuleme okufa. Ne baganda ba Yusufu 10 ne baserengeta okugula eŋŋaano mu Misiri. Naye Benyamini muganda wa Yusufu Yakobo n'atamutuma wamu ne baganda be kubanga yayogera nti, mpozi akabi kaleme okumubaako. N'abaana ba Isirayiri ne bajja okugula mu abo abajja kubanga enjala yali mu nsi ya Kanani. Era Yusufu ye yali omukulu w'ensi, oyo ye yaguzanga abantu bonna ab'omu nsi. Baganda ba Yusufu ne bajja ne bamuvuunamira nga bawunzise amaaso wansi. Yusufu n'alaba baganda be n'abekkaanya, naye ne yeefuula nga munnaggwanga gye bali. N'ayogera nabo ne bboggo n'abagamba nti, muvaawa? Ne boogera nti, mu nsi ya Kanani okugula emmere. Yusufu ne yeekkaanya baganda be, naye bo ne batamwekkaanya. Yusufu n'ajjukira ebirooto bye yaloota ku bo, n'abagamba nti, muli bakessi, muzze okulaba ensi bw'eteriimu.
ne bamugamba nti nedda mukama wange naye abaddu bo bazze okugula emmere ffenna tuli baana b'omu tuli b'amazima abaddu bo si bakessi n'akatono n'abagamba nti nedda naye muzze okulaba ensi bw'eteriimu ne boogera nti ffe abaddu bo tuli baluganda 12 abaana b'omu mu nsi ya Kanani era laba omwana wa boffe ali wamu ne kitaffe leero n'omu taliiwo Yusufu n'abagamba nti kyekikyo kye mbagambye nti muli bakessi bwe mulikemebwa bwe muti ndayidde obulamu bwa Falaawo temugenda kuva wano wabula omwana wa bommwe ngazze wano mutume munnammwe omu akime muganda wammwe nammwe munaasibibwa ebigambo byammwe bikemebwe obanga amazima mwegali mu mmwe oba bwe mutaakole bwe mutyo ndayidde obulamu bwa Falaawo mazima muli bakessi n'abateeka bonna wamu mu kkomera ennaku 3 Yusufu n'abagamba ku lunaku olwokusatu nti mukole bwe muti mubeere abalamu kubanga ntya Katonda obanga muli b'amazima omu ku baganda bammwe asibibwe mu nnyumba ey'ekkomera lyammwe naye mmwe mugende mutwale eŋŋaano olw'enjala ey'omu nnyumba zammwe era mundeetere omwana wa bommwe ebigambo byammwe bwe biritegeezebwa nga bya mazima bwe bityo nammwe temulifa ne bakola bwe batyo ne bagambagana nti mazima tuliko omusango olwa muganda waffe kubanga twalaba emmeeme ye bwe yanakuwala bwe yatwegayirira naffe ne tugaana okuwulira ennaku zino kyezivudde zitutuukako Lewubeeni n'abaddamu ng'ayogera nti saababuulira nti temusobya ku mwana nammwe ne mugaana okuwulira era omusaayi gwe kyeguva gutuvunaanyizibwa ne batamanya nga Yusufu ategedde ebigambo byabwe kubanga omutegeeza yabanga wakati we nabo n'abakuba enkoona n'akaaba amaziga n'addayo gye bali n'ayogera nabo n'abajjamu Simyoni n'amusibira mu maaso gaabwe awo Yusufu n'alagira okujjuza ebintu byabwe eŋŋaano n'okuddiza buli muntu effeeza ye mu nsawo ye n'okubawa entanda ey'omu kkubo ne babakolera bwe batyo ne bateeka eŋŋaano yaabwe ku ndogoyi zaabwe ne bagenda ne bavaayo munnaabwe omu bwe yasumulula ensawo ye okuliisa endogoyi ye mu kifo kye baasulamu n'alaba effeeza ye era laba yali mu kamwa k'ensawo ye n'agamba baganda be nti effeeza yange enkomezebbwawo era laba eri mu nsawo yange omwoyo gwabwe ne gubatyemuka ne bakyukiragana ne bakankana nga boogera nti kino kiki Katonda kyatukoze ne bagira Yakobo kitaawe mu nsi ya Kanani ne bamubulira byonna ebyababaako nga boogera nti omusajja omukulu w'ensi yayogera naffe n'ebboggo n'atulowooza ng'abakessi b'ensi ne tumugamba nti tuli b'amazima tetuli bakessi tuli baluganda 12 abaana ba kitaffe omu taliiwo n'omu wa boffe ali wamu ne kitaffe leero mu nsi ya Kanani omusajja omukulu w'ensi n'atugamba nti bwe nditegeera nga muli basajja b'amazima muleke wammu nange omu ku baganda bammwe mutwale eŋŋaano olw'enjala ey'omu nnyumba zammwe mwegendere mundeetere omwana wa bommwe awo n'ategeera nga temuli bakessi n'akatono naye nga muli basajja b'amazima bwe ntyo ndibawa muganda wammwe nammwe munaagulanga mu nsi awo olwatuuka bwe bajja ebintu mu nsawo zaabwe laba omutwalo gw'effeeza ogwa buli muntu gwali mu nsawo ye bo ne kitaabwe ne balaba emitwalo gyabwe egya ffeeza ne batya Yakobo kitaabwe n'abagamba nti nze munziyeko abaana bange Yusufu taliiwo era ne Simyoni taliiwo era mwagala okunziyako ne Benyamini ebyo byonna binzitowerera Lewubeeni n'agamba kitaawe nti obattanga batabani bange bombi bwe sirimukomyawo gy'oli mumpe mu mukono gwange nange ndimukomyawo gy'oli nate n'ayogera nti omwana wange taliserengeta nammwe kubanga muganda we yafa naye asigaddewo yekka akabi bwe kalimubaako mu kkubo lye muyitamu muliserengesa envi zange mu magombe olw'okunakuwala olubereberye essula ya 3 enjala n'eba nnyingi mu nsi awo olwatuuka bwe baamala okulya eŋŋaano yonna gye bajja mu Misiri kitaabwe n'abagamba nti mugende nate mutugulire akamere
Yuda n'amugamba nti omusajja yatulayirira ddala ng'ayogera nti temuliraba maaso gange wabula muganda wammwe ng'ali wamu nammwe. Bw'onoosindika muganda waffe awamu naffe tunaaserengeta tuli kugulira emmere, naye bw'otomusindike tetugenda kuserengeta kubanga omusajja yatugamba nti temuliraba maaso gange wabula muganda wammwe ng'ali nammwe. Isirayiri n'ayogera nti kiki ekyabankoze obubi obwenkanidde awo okubuulira omusajja nga mulina owooluganda omulala? Ne boogera nti omusajja yatubuuzabuuza bwe twali ne baganda baffe bwe baali, ng'ayogera nti kitammwe akyali mulamu, mulina owooluganda omulala. Ne tumubuulira ng'ebigambo ebyo bwe biri. Twandiyinziza n'akatono okutegeera ng'anaagamba nti muserengese muganda wammwe. Yuda n'agamba Isirayiri kitaawe nti sindika omulenzi awamu nange, naffe tunaagolokoka ne tugenda tube abalamu, tuleme okufa ffe naawe era n'abaana baffe abato. Nze n'abeera omuyima we, oli muvunaana nze mu mukono gwange bwe sirimuleeta gy'oli ne muteeka mu maaso go. Omusango gube ku nze ennaku zonna, kuba senga tetuludde mazima kaakano twandibadde nga tukomyewo mulundi ogwokubiri. Kitaawe Isirayiri n'abagamba nti obanga kaakano kiri bwe kityo mukole bwe muti, mutwale ku bibala eby'omu nsi ebisinga obulungi mu bintu byammwe mutwalire omusajja ekirabo, envumbo si nnyingi n'omubisi gw'enjuki, omugavu n'obubaane, ebinywebwa n'endozi. Era mutwale effeeza ebigero 2 mu ngalo zammwe n'effeeza eyakomezebwawo mu bumwa bw'ensawo zammwe, gitwale nate mu ngalo zammwe, mpozi bagizanga tebamanyiridde. Era mutwale ne muganda wammwe mugolokoke muddeyo eri omusajja, era Katonda omuyinza w'ebintu byonna abawe okusaasulwa mu maaso g'omusajja, abasumululire muganda wammwe omulala ne Benyamini, nange bwe ndifiirwa abaana bange ndifiirwa. Abasajja ne batwala ekirabo ekyo, ne batwala effeeza ebigero 2 mu ngalo zaabwe ne Benyamini, ne bagolokoka ne baserengeta mu Misiri, ne bayimirira mu maaso ga Yusufu. Yusufu bwe yalaba Benyamini ng'ali wamu nabo, n'agamba omuwanika w'ennyumba ye nti twala abasajja mu nnyumba obabaagire, oteeketeeke kubanga abasajja banaaliira wamu nange mu ttuntu. Omusajja n'akola nga Yusufu bwe yalagira. Omusajja n'atwala abasajja mu nnyumba ya Yusufu. Abasajja ne batya kubanga baabaleese mu nnyumba ya Yusufu, ne boogera nti olw'effeeza eyakomezebwawo mu nsawo zaffe olubereberye, kyebavudde batuleeta muno atulabireko ensonga, atuwamattukireko, atunyage okuba abaddu n'endogoyi zaffe. Ne basemberera omuwanika w'ennyumba ya Yusufu, ne boogerera naye ku mulyango gw'ennyumba, ne bagamba nti ayi mukama wange, mazima twaserengeta olubereberye okugula emmere. Awo olwatuuka bwe twatuuka mu kifo eky'okusulamu ne tusumulula ensawo zaffe, era laba effeeza ya buli muntu yali mu kamwa k'ensawo ye, effeeza yaffe ekigero kyayo kituufu, era tugikomezaawo mu ngalo zaffe, era tuleese n'effeeza endala mu ngalo zaffe okugula emmere. Tetumanyi bw'ali eyateeka effeeza zaffe mu nsawo zaffe. N'ayogera nti emirembe gibe gye muli, temutya. Katonda wammwe era Katonda wa kitammwe ye yabawa obugagga mu nsawo zammwe. Naweebwa effeeza yammwe. N'abafulumiza Simyoni. Omusajja n'atwala abasajja mu nnyumba ya Yusufu, n'abawa amazzi, ne banaaba ebigere byabwe, n'awa endogoyi zaabwe ebyokulya. Ne bateekateeka ekirabo, Yusufu ng'ajja kujja mu ttuntu kubanga baawulidde nga banaaliira eyo emmere. Awo Yusufu bwe yadda eka, ne bamuleetera mu nnyumba ekirabo ekyali mu ngalo zaabwe, ne bamuvuunamira. N'ababuuza bwe baali, n'ayogera nti kitammwe gy'ali, omukadde gwe mwayogerako akyali mulamu? Ne boogera nti omuddu wo kitaffe gy'ali akyali mulamu. Ne bakutama ne bavuunama. N'ayimusa amaaso ge n'alaba Benyamini muganda we, omwana wa nnyina. N'ayogera nti oyo ye mwana wa bommwe gwe mwaŋŋambako? N'ayogera nti Katonda akulage ekisa mwana wange. Yusufu n'ayanguwa kubanga emmeeme ye yalumirwa muganda we. N'anoonya wanaakaabira amaziga, n'ayingira mu kisenge kye n'akaabira omwo. N'anaaba mu maaso, n'afuluma, n'azibiikiriza, n'ayogera nti mujjule emmere. Ne bamusoosootorera ye yekka, nabo bokka n'Abamisiri
abaaliiranga awamu naye nabo bokka, kubanga Abamisiri tebaayinza kuliira mmere wamu n'Abebbulaniya kubanga ekyo kya muzizo eri Abamisiri. Ne batuula mu maaso ge, omubereberye ng'obukulu bwe bwali, n'omuto ng'obuto bwe bwali. Abasajja ne beewuunya bokka na bokka, n'ababegerako ekitole ku mmere eyali mu maaso ge, naye ekitole kya Benyamini kyasinga ebyabwe byonna emirundi 5. Ne banywa ne basanyukira wamu naye. Essula ya Namunya n'alagira omuwanika w'ennyumba ye ng'ayogera nti, jjuza ensawo z'abasajja emmere nga bwe bayinza okwetikka, era teeka effeeza ya buli muntu mu kamwa k'ensawo ye, era teeka ekikompe kyange, ekikompe ekya ffeeza mu kamwa k'ensawo ey'omuto n'effeeza ye ey'eŋŋano. N'akola ng'ekigambo bwe kibadde Yusufu ky'ayogedde. Awo bwe bwakyenkya abasajja ne basiibulwa bo n'endogoyi zaabwe. Bwe baamala okuva mu kibuga nga bakyali ku mpimpi, Yusufu n'agamba omuwanika we nti, golokoka ogoberera abasajja bonna obatuukako, obagambe nti kiki ekyabawalanyiza ekibi olw'obulungi. Kino si kyekyo mukama wange kyanywesa era n'okulagula kyalaguza? Mwakoze bubi bwe mwakoze bwe mutyo. N'abatuukako n'abagamba ebigambo ebyo. Ne bamugamba nti, kiki ekyogezezza mukama wange ebigambo ebiriŋŋanga ebyo? Kitalo abaddu bo okukola ekigambo ekyenkanidde awo. Laba, effeeza gye twalaba mu bumwa bw'ensawo zaffe twagiza gy'oli okuva mu nsi ya Kanani. Kale twandibbye tutya effeeza oba zaabu mu nnyumba ya mukama wo? Buli anaalabika ku baddu bo ng'ali nakyo afe, era naffe tunaaba baddu ba mukama wange. N'ayogera nti, kale nno kaakano kibe ng'ebigambo byammwe bwe biri. Anaalabika ng'ali nakyo y'anaaba omuddu wange, nammwe temubeeko musango. Awo ne banguwa ne beetikkula buli muntu ensawo ye, ne bazissa wansi. Buli omu n'asumulula ensawo ye, n'anoonya ng'asookera ku mubereberye n'amalirira ku muto. Ekikompe ne kirabikira mu nsawo ya Benyamini. Ne balyoka bayuzza engoye zaabwe, ne bateeka ebintu buli muntu ku ndogoyi ye, ne baddayo mu kibuga. Yuda ne baganda be ne batuuka mu nnyumba ya Yusufu, ne bamusanga ng'akyaliyo. Ne bavuunama mu maaso ge. Yusufu n'abagamba nti, kikolwa ki kino kye mukoze? Temumanyi nti omusajja eyenkana nange obukulu ayinza okulagulira ddala? Yuda n'ayogera nti, tunaagamba tutya mukama wange? Tunaayogera tutya oba tunaawoza tutya? Katonda akebedde obutali butuukirivu bw'abaddu bo. Laba, tuli baddu ba mukama wange ffe, era n'oyo alabise ng'alina ekikompe mu mukono gwe. N'ayogera nti, kitalonze okukola bwe ntyo. Omusajja alabise ng'alina ekikompe mu mukono gwe y'anaaba omuddu wange. Naye mmwe mwambuke mugende eri kitammwe n'emirembe. Yuda n'alyoka amusemberera n'ayogera nti, ayi mukama wange, nkwegayiridde omuddu wo ayogere ekigambo mu matu ga mukama wange, so obusungu bwo buleme okububuukira omuddu wo, kubanga oliŋŋanga Falaawo ddala. Mukama wange yabuuza abaddu be ng'ayogera nti, mulina kitammwe oba muganda wammwe? Naffe ne tugamba mukama wange nti tulina kitaffe mukadde n'omwana gwe yazaala ng'akaddiye. Omwana omuto ne muganda we yafa, naye asigaddewo yekka ku baana ba nnyina, era kitaawe amwagala. Naawe n'ogamba abaddu bo nti, mumundeetere mukubeko amaaso. Ne tugamba mukama wange nti, omulenzi tayinza kuleka kitaawe, kuba bw'alireka kitaawe, kitaawe alifa. N'ogamba abaddu bo nti, mwana wa bbo mmwe bw'ataliserengeta nammwe temuliraba nate maaso gange. Awo olwatuuka bwe twayambuka ne tujja eri omuddu wo kitange, ne tumubuulira ebigambo bya mukama wange, kitange n'ayogera nti, muddeyo nate mutugulire akamere. Naffe ne twogera nti, tetuyinza kuserengeta. Omwana wa bboffe bw'anaabeera wamu naffe tuliserengeta, kubanga tetuyinza kulaba maaso ga musajja. Omwana wa bboffe wabula ng'ali wamu naffe. Omuddu wo kitange n'atugamba nti, mmanyi nti mukazi wange yanzaalira abaana ab'obulenzi 2, omu n'ava gye ndi, ne njogera nti mazima yataagulwataagulwa, nange sikyamulabako. Era bwe mulinziyako noono akabi ne kamubaako, muliserengesa envi zange mu magombe olw'okunakuwala. Kale kaakano
bwe ndijja eri omuddu wo kitange n'omulenzi nga tali wamu naffe, kubanga obulamu bwe busibiddwa n'obulamu bw'omulenzi. Olulituuka bw'aliraba ng'omulenzi taliiwo alifa. N'abaddu bo baliserengesa envi z'omuddu wo kitaabwe mu magombe olw'okunakuwala, kubanga omuddu wo ye yeeyimirira omulenzi eri kitange nga njogera nti bwe sirimuleeta gy'oli nze ndiba n'omusango eri kitange ennaku zonna. Kale nno nkwegayiridde omuddu wo abeere wano mu kifo ky'omulenzi okuba omuddu wa mukama wange, n'omulenzi ayambukire wamu ne baganda be, kubanga ndyambuka ntya eri kitange n'omulenzi nga tali wamu nange, nneme okulaba akabi akalituuka ku kitange. Olubereberye essula ya 45. Awo Yusufu n'alemwa okuzibiikiririza mu maaso gaabo bonna abali bayimiridde okumpi naye, n'ayogerera waggulu nti, mufulumye buli muntu bave gye ndi. Ne wataba muntu ayimiridde naye. Yusufu bwe yali yeeyoleka eri baganda be n'akaaba n'eddoboozi ddene. Abamisiri ne bawulira, n'ennyumba ya Falaawo n'ewulira. Yusufu n'agamba baganda be nti, nze Yusufu, kitange akyali mulamu. Baganda be ne batayinza kumuddamu kubanga beeraliikirira mu maaso ge. Yusufu n'agamba baganda be nti, munsemberere mbeegayiridde. Ne basembera, n'ayogera nti, nze Yusufu muganda wammwe gwe mwatunda e Misiri, ne kaakano temunakuwala so temwesunguwalira kubanga mwantunda muno, kubanga Katonda ye yankulembeza mmwe okuwonya mu kufa. Enjala yakamaze mu nsi emyaka 2 era ekyasigaddeyo 5 gye batagenda kulimira newankubadde okukungula. Era Katonda ye yankulembeza mmwe okubawonyeza abalisigala kummwe mu nsi n'okubalokola muleme okufa mu kuwonya okw'ekitalo. Kale nno si mmwe mwansindika muno, wabula Katonda, era yanfuula kitaawe wa Falaawo, era omwami w'ennyumba ye yonna, era omukulu afuga ensi yonna ey'e Misiri. Mwanguwe mwambuke mugende eri kitange mumugambe nti, omwana wo Yusufu bw'ayogera bw'ati nti, Katonda yanfuula omwami w'e Misiri yonna. Oserengete ojje gye ndi, tolwawo, era onootuulanga mu nsi ey'e Goseni. Naawe onoobeeranga kumpi nange, gwe n'abaana bo, n'abaana b'abaana bo, n'endiga zo, n'ente zo, ne byonna by'olina. Era naakuliisizanga eyo kubanga ekyasigaddeyo emyaka 5 egy'enjala, oleme okwavuwala gwe n'ennyumba yo ne byonna by'olina. Era laba amaaso gammwe galaba, era n'amaaso ga muganda wange Benyamini, n'akamwa kange keekoogera nammwe. Era mulibulira kitange ekitiibwa kyange kyonna mu Misiri bwe kiri, ne byonna bye mulabye, era mwanguwe muserengese kitange mumuleete wano. N'agwa muganda we Benyamini mu bulago n'akaaba amaziga. Benyamini n'akaabira mu bulago bwe, n'anywegera baganda be bonna, n'akaabira ku bo. Oluvannyuma baganda be ne banyumya naye. N'ebigambo ebyo ne bibulirwa mu nnyumba ya Falaawo nti baganda ba Yusufu bazze, ne bisanyusa nnyo Falaawo n'abaddu be. Falaawo n'agamba Yusufu nti, gamba baganda bo nti, mukole bwe muti, muteeke ebintu ku nsolo zammwe, mugende muserengete mu nsi ya Kanani, mutwale kitammwe n'ennyumba zammwe mujje ewange, nange ndibawa ebirungi eby'omu nsi y'e Misiri, era munaalyanga obugimu obw'ensi. Kaakano olagiddwa mukole bwe muti, mutwalire abaana bammwe abato ne bakazi bammwe amagaali mu nsi y'e Misiri, muleete kitammwe mujje. Era temulowooza bintu byammwe, kubanga ebirungi eby'omu nsi y'e Misiri byammwe. Abaana ba Isirayiri ne bakola bwe batyo. Yusufu n'abawa amagaali nga Falaawo bwe yalagira, n'abawa n'entanda ey'omu kkubo. Bonna n'abawa buli muntu ebyambalo eby'okukyusizaamu, naye n'awa Benyamini ebitundu eby'effeeza 300 n'ebyambalo eby'okukyusizaamu engeri 5. Ne kitaawe n'amuweereza bw'ati endogoyi 10 ezeetisse ebirungi eby'omu Misiri, n'endogoyi enkazi 10 ezeetisse eŋŋano n'emmere n'ebyokulya kitaawe by'aliriira mu kkubo. Bw'atyo n'asiibula baganda be ne bagenda, n'abagamba nti, mwekuume muleme okuyombera mu kkubo. Ne bayambuka ne bava mu Misiri ne bajja mu nsi ya Kanani eri Yakobo kitaabwe. Ne bamugamba nti, Yusufu akyali mulamu, era ye mukulu afuga ensi yonna ey'e Misiri. Omutima gwe ne guzirika kubanga teyabakkiriza.
ne bamugamba ebigambo byonna ebya Yusufu bye yababuulira. Kale bwe yalaba amagaali Yusufu ge yaweereza okumusitula, omwoyo gwa Yakobo kitaabwe ne guddamu amaanyi. Isirayiri n'ayogera nti, kinamala, Yusufu omwana wange akyali mulamu, ndigenda okumulaba nga sinnafa.